lwaki ogwa mu masepiki ne okubeera nti ate bikomando nga programu abanoonyawo eri kyolina okukala weekwate ku programu ojja kufuna kyoyagala naye nga sinabatuusako ku programu yonaku olwaleero kansooka enkulageko ebimuku byenkuleetedde mu banoonya olimu kyama ki kyama kyo kingi kyennimu kubanga ebyange si byakunoonya biri awo kumpi ate nabasinga nno batuwagala batuwagala bakale basinga bayaayi tubasanga eyo mabaala gye tubiira bayaayi anoonya waffe asooka kobusinge salima alina emyaka 36 asibuka Fort Poto asibuka eyo agamba yalayo alabikiddeko wano mu programu abanoonya wabula ekizibu kyayina oba kyeyafuna nga abantu abaasinga omukubira nga tebalina kawuka ate ng'ayagala omuntu alina akawuka basobole okukwasaganya embeera nga bamira eddagala mu budde n'ebintu ebisingako ebyo bw'oba nga gy'oli mwewangulire erinnya yange mpitibwako Obusinge Salima nina emyaka 36 nviridde Fort Potro nzize wano okunoonya mubeezi naliko wano omwaka guwedde nafuna abantu bangi baali babankubira bangi nga naye mwabo abangi abankubira nga nze nagamba noonya mubeezi ali ku ddagala lya ARVs naye mwabo abasinga okuba abangi baali balamu ate nga nze njagala oyo ali ku ddagala lya ARVs kuba nange ndiriko so laveri najja nankubira nga mulamu ate nze nga nakyogera kyekyo ekinkomezaawo nfuna omukisa ogwokubiri then nsobole okufuna oyo omulwadde eŋŋanza ali ku ddagala eyo sinyo kulabako kobusingi nange okusisinkana Potro agamba ki Potro walungi nkunyirira ate ng'okomyewo nga tuyinjawulo y'amaanyi nnyo sente ogezaako tosobola kutuula butuuzi ate ng'oyagala kizigo oyagala kulabika bulungi weefaako tugagamba nti oli mulwadde omuntu tasobola omuntu yeebuuza ebibuuzo bingi okusinziira ku ndabikayo nanti okuba ntonto oli mulwadde tekyetaagisa kwekubagiza kwemalako emirembe simanyi ndi mulwadde tambuza bulungi gendera ku biragiro by'abasawo abakujanjaba osobole okulabika ŋŋanzi kwekwaka okwo kwekwaka kuno okola mulimu ki nsiba nviiri ssebo nyiriza bakyala osoma kyenkana ki saasomako nakoma mpiifu abaana oyinayo abaana nyinayo babiri abasajja bakusumbuwa nnyo ku olwo bansumbuwa nnyo baali bangi nnyo naye abasinga nga bali wala ate abangi nga balamu nga nze njagala mulwadde ali ku ddagala eryo lyerikozesa erya ARVs ekyobulwadde tebakitwala nnyo nga nsonga ndowooza saakirambulula bulungi nga bwe nkirambuludde kuba luli nagamba njagala mulwadde so saakirambulula nga bwe nkirambuludde kati mwetaaga oyo alina akawuka akamukenenya neetaaga oyo alina akawuka naye ng'alabika bulungi ne bwaba alina ku baana sifaayo kuba nange ate njagala nnyo abaana oyo gwe naaba nfunye aba alina abaana nange nfune famiri okyayagala okuzaala okuzaala nkyayagala nsobola tebalowooza babalwadde tebazaala bazaala muzaaliddeyo nga bameka nsobola ozaalayo babiri bonna banaabaayagadde naye tulina okoma ku babiri birala ki byotunuulidde omwami byalina okuba nabyo birala byentunuulidde byalina okuba nabyo alina okuba nga musajja mulungi nga si munene saagala musajja munene kuba nange nsiri munene
ngalabi kabulunje chakala sichifako. Nebwaba apangisa, nebwaba tapangisa, oba ali mukyalo, oba tali mukyalo, yena gwe naba nfunye njagenda naye, nebwaba ayina abaana, sifaayo. Endabika y'omwami erina kubeera etya ng'oggyeko ekyokubeera nti twagala munene nnyo? Endabika y'omwami ayina okuba nga alabika bulungi kale nga bwo. Ayina okuba nga alabika bulungi nga si munene, nga si mutono, kale ali awo. Bwe weetunuulira? Bw'otambula naye n'olaba nti etanswaza. N'omusajja gwe mba nfunye asobole okunfunirayo ka bizinensi kyenyinza omwongerako kale kukola n'enyongerako ku kyensanzeewo. Si kutuula kumalawo ekyo kye nsanzeewo. Tulina okukola ne twongerako. Bwe weetunuulira, kiki weeyinza okwenyumiza ku ndabika yo? Ndabika yange. Ndabika yange si mbi kuba ndabika bulungi. Neefaako, enyambala, ne kale nze ndabika bulungi. Amaanyi go gali ludda wa? Amaanyi. Omubiri gwo? Omubiri gwange. Bwe weetunuulira? Bwe neetunuulira, nakula bulungi. Kafiga kyekyo, kawato kyekyo, kalaba. nakula bulungi. Oyogedde ku bintu bingi naye siwuliddewo okwona ku mukwano ate ng'ebintu byonna byetololera ku mukwano, mukwano, mukwano. Ng'omukwano ngulina ate ngumanyi bulungi. Ate buli kimu oyo andaba kyeyeetaaga nkirina. Ye kyamanyi nti omukyala aba nakyo kyonna nkirina. Gamba ojjudde? Nzijjudde bulungi. Sirina kimbulamu. Omwami ogenda mulaga otya omukwano gw'oyogerako nti ogumanyi bulungi? Omukwano ngumanyi bulungi. Omusajja nga wakomyewo avudde ku mulimu akooye, omukulisaayo oba mumweyita manya ki, kulikayo omukwano, n'omutikula by'aleese, n'omuwa kacaayi, n'omufumbira ku mazzi oba n'abagwokya. Nga kale byonna mbimanyi. N'omukwano ogwo ngumanyi. Kabibe bya. Ate eby'omukisenge biri bitya? Eby'omukisenge birungi, teri kye sirina. Eby'omukisenge bulungi nga bw'ontunuulira, nga bwe ndabika. N'eby'omukisenge mbitambuza bulungi. Abamu mubikomya mu bigambo? Nedda si mu bigambo. Abasinga kale ng'ofunye oyo gw'oyagala buli kimu kitambula bulungi. N'akwagala naawe n'omwagala buli kimu kibatambulira bulungi mwembiriri. Kobusinge, omwami wandyagadde akwagala atya? Omwami nandyagadde anjagale ampe ekitiibwa ng'omukyala, ampise kale ng'omukyala ewaka, ampise nga mukyala we, sikumpisa nga mukozi ewaka. Ate oyo gw'anaaba anfunye, gw'anaaba aneetaaze, njagala amanye nti atuute omukyala, tatute mukozi waka. Ekitiibwa ampe ekitiibwa nga mukyala wa waka. Taina kumpisa nga mukozi w'ewaka. Oyo gwe njagala bw'aba mpisa bw'atyo. Lwaki abantu tebakyawangaza mukwano? Olowooza kivudde ku ki? Kivudde mu butakwatagana. Muba temukwatagana kale nga tosobola kutegeera munno. Naye n'akutegeera abamu batambulidde mu bulimba. Kyekyo ekireka omukwano ne gutawangaala. Ki ekiyinza okumalako emirembe? Kiyinza okumalako emirembe. Omusajja kuyombayomba, oluusi ayomba, oluusi temukwatagana bulungi, oluusi akomawo obugenzi omubuuza essaawa zino nga totera kuzikomerawo. N'akuddamu ebitakwatagana, oyogera kino akuddamu kira, oyogera kale ebyo ebimalako emirembe. Kale n'okwenda ebbala ate nga twakiteesaako tulina okuba babiri. Saagala musajja ayina mukyala mulala, njagala nzekka. Yobaddeko mu bulamu obwo obufumbo? Nali mbubaddemuko. Ki kyakulemesa? Era byebyo bwenzi. Kale omukyala yenna asobola okugumira obwavu naye ki eky'obwenzi tasobola kigumira? Singa okuleeta obwenzi mubaagalana?
mubagala nawo ndoza musajja uba butamatira kubanga si kyangu kusanga nti n'omukyala yenda ate nga tasobola kwenda omusajja nga yabikola kyekyo buba butamatira bwa muntu butamatira ekyo kyayina owa ogenda mukuuma otya ngenda mukuuma bulungi wasabire emmere nga nzimuwa buli kyansalira muvuda ayina okifuna buli kyayagala ayina okifuna kasita naaba nga ngambye jagala kino mba ayina okimu olimu kyamaki kyama kyo kingi kyennimu kubanga ebyange si byakunoonya biri awo kumpi abakwetaze bakufunye bati abaye ku namba yesu abanetaze namba yange yesimu eri 07079197 ibadiremu namba yange yesimu eri 07079197 ebyakobusingye mubiwulidde mu kaseera kano katungereko mu kuwummulamuko ate tukomewo ne Jude Minani okuva e Masaka.